Yoswa essuula emu olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo olwatuuka Musa omuweereza wa Mukama bwe yamala okufa, Mukama n'agamba Yoswa, omwana wa Nuni, omuweereza wa Musa, ng'ayogera nti, Musa, omuweereza wange, afudde. Kale kaakano golokoka, osomoke omugga guno Yoludaani, ggwe n'abantu bano bonna muyingire mu nsi gye mbawa bo, abaana ba Isirayiri. Buli kifo kye mulirinnyamu ekigere kyammwe, nkibawadde mmwe, nga bwe nagamba Musa. Okuva mu ddungu n'olusozi luno Lebanooni, okutuusa ku mugga omunene, gwe mugga Fulaati, ensi yonna ey'Abakiiti, era n'okutuuka ku nnyanja ennene ku luuyi olw'ebugwanjuba, weewalira ensalo yammwe. Tewalibeera muntu yenna aliyinza okuyimirira mu maaso g'ennaku zonna ez'obulamu bwo. Nga bwe nnaabeeranga ne Musa, bwe ntyo bwe nnaabeeranga naawe. Siikwabulire so siikulekenga. Ddamu amaanyi, guma omwoyo, kubanga ggwe olibasikiza abantu bano ensi gye nalayirira bajjajja baabwe okugibawa. Naye mala okuddamu amaanyi n'okuguma ennyo omwoyo, okwekuumanga okukola ng'amateeka gonna bwe gali. Musa omuweereza wange ge yakulagira, tokyamanga okugaleka mu mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono, olyoke oweebwe omukisa buli gy'onoogendanga yonna. Ekitabo kino eky'amateeka tekiivenga mu kamwako, naye onookirowoozangamu emisana n'ekiro, olyoke weekuumenga okukola nga byonna bwe biri ebikiwandiikiddwamu, kubanga bw'onooterezanga bw'otyo ekkubo lyo, era bw'onooweebwanga omukisa bw'otyo. Si nze nkulagidde? Ddamu amaanyi, guma omwoyo, totya so teweekanganga, kubanga Mukama Katonda waali naawe buli gy'onoogendanga yonna. Yoswa n'alyoka alagira abaami b'abantu ng'ayogera nti, muyite wakati mu lusiisira, mulagire abantu nga mwogera nti, mweteekereteekere emmere, kubanga ennaku 3 nga tezinnayita mugenda okusomoka omugga guno Yoludaani, okuyingira okulya ensi Mukama Katonda wammwe gy'abawa okugirya. Era Abalewubeeni n'Abagaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manase Yoswa n'abagamba ng'ayogera nti, mujjukire ekigambo Musa omuweereza wa Mukama kye yabalagira, ng'ayogera nti, Mukama Katonda wammwe abawa ekiwummulo era alibawa ensi eno. Bakazi bammwe n'abaana bammwe abato n'ebisibo byammwe balituula mu nsi Musa gye yabawa emitala wa Yoludaani, naye mmwe mulisomoka mu maaso g'abaganda bammwe nga mulina ebyokulwanyisa. Abazira bonna ab'amaanyi mulibabeera, okutuusa Mukama lw'alimala okubawa baganda bammwe ekiwummulo nga bw'awadde mmwe, era nabo lwe balimala okulya ensi Mukama Katonda wammwe gy'abawa bo, ne mulyoka muddayo mu nsi gye mwalya mugirye, Musa omuweereza wa Mukama gye yabawa emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebuvanjuba. Ne baddamu Yoswa nga boogera nti, byonna by'otulagidde tulibikola, era buli gy'onootutumanga tunaagendanga. Nga bwe twawuliranga Musa mu bigambo byonna, naawe tunaakuwuliranga bwe tutyo, kyokka Mukama Katonda waabe naawe nga bwe yali ne Musa. Buli muntu yenna anaajemeranga ekiragiro kyo era ataawulirenga bigambo byo mu byonna by'onoomulagiranga anattibwanga. Naye ddamu amaanyi, guma omwoyo.